munsi mulimu abantu abagenda okuwabya ogenda kubasanga nga boogera ebintu ebatamanyi naddala ku bulokole ne Bible. Era abantu bangi batandise okuchallenginga Bible. It's okay. Waliwo n'abalala mukwano gwange Gashumba yagamba nze sinza gobera ddiini n'emu era nze amadini gakolebwa bazungu ndagayo mu Japan asaba ndagayo America asaba. Muganda wange Gashumba njagala nkutegeeze kino nti amawanga goyogerako waliyo abasaba ate gwanga nga America ekyali zimba okutuuka okwali kusaba kyobala ne moto yabega nti in God we trust. Kati batandika okufuna ne bafuuka ab'amaanyi baagala kujijja okubanga omuntu bwatyo bw'osoma Genesis chapter 6 if a person becomes kastayala kastafuna kyayagala nga Katonda asuula eri abachallenginga Bible mwenna nga muga nti ebirimu temubitegeera ate Yesu mwana wa Katonda ate simanya biki ate tebitegeera nawe bingi ku mubiri gwo byotategeera. Many things you don't know. Gwe weebuuze obwongo bwali obulabyeko naye ate bukola naye omanyi ne mutwe mulimu obwongo. Kati mwabagamba Bible yaletebwa bazungu era omuzungu yakutegeeza nti mutwe mulimu obwongo gwali omanyi obwongo kye butegeeza munda singa teyaleeta sikani wantegedde omwana bwafaanana munda gwagamba nti omuzungu yatusiriwaza obwongo ne simu kwoyombera ya muzungu olina mu kuyomba mu luzungu. Ogamba bwaleeta kiri kyotayagala ng'okaayana omwenge gw'emunya gwonna gwonna gusogolebwa abazungu. Kondomu ze bukozesa z'abazungu zote muziwakanya ne batuuka ku Bible ate biki ebyo tetubitegeera ate Yesu mwana wa Katonda abazungu bajja tufuga ebirala nga temubiwakanya. Ennyonyi ze mulinnya nga toga nti ze sijja tula mu nnyonyi y'abazungu ene ejja kunkubawo. Why do you always argue with the Bible? Muganda wange gwandaba ensi erimu abalimba bangi ensi erimu ba gravity abaleeta ennyana ku stage nga abantu tebafaayo ensi erimu bashiba abavumirira obufumbo buli kaseera feminism ensi erimu balien skin abagamba mu sitani yabakola atya era be bataba aniruli ensi erimu abalogo ensi erimu ababbi ensi erimu abatemu kyokka ensi erimu abatuukirivu n'abantu abakkiriza Katonda. Kino nja kiddamu tewaliyo ddiini eyingiza muntu mu Kristo kubanga obulokozi empisa kyeki ye lifestyle. Lwaki bw'otuuka leeti bagamba you are indiscipline? Why late coming is counted as an indisciplinary action? Empisa bwe bulamu bw'omuntu. Kati obulokozi ekitwawula ku nsi tuyina emizizo gyaffe tuyina ebyobuwangwa byaffe tuyina ennono zaffe n'empisa zaffe ng'abalokole ezituweebwa Katonda. Empisa emu ku zo kwe kulokoka. Empisa y'obulokozi esooka kwe kwegaana eddiini gye wazaalirwamu n'oyatula Kristo okuyingira mu bulokozi obw'omusaalaba ogw'ekitiibwa n'onaazibwa n'omusaayi gwa Kristo n'oyatula ebibi byo. Obukatuliki ennono za Bayibuli tebuzikola wadde bugamba nti bwa Katonda. Obusiraamu tebukkiriza nti Yesu mwana wa Katonda era oyo abeera Antichrist number 1. Oprotestant bwakutuka ku bukatuliki tebulina musingi newankubadde obulokole bulimu abafere bangi abatuufu gye bali. Bw'oba okooye emisambwa okooye emmandwa okooye okunyigirizibwa ne bw'oba mugagga ng'olinga Hamu oba Kirumira oba Agasekalanga tolina buzibu bwonna. Weetaaga Katonda weetaaga Kristo kubanga olunaku lumu olifa. Omanyi bw'olifa ojja kusooka kulaba Dr. Tinga atudde ne Katonda. Nze sigenda mu geyeena ekyo ne Katonda akimanyi. Sigenda mu geyeena kubanga mukolera emirimu gye. Nange kyensobola kyenkola ntya ne mbayimiramu ne mbabula nti waliyo obulokozi ne mbagamba waliyo eggulu ne munvuma ne munjerega ne mbalabula ne munvuma emimwa emimyufu ne mumpemula. Naye muganda wange ojja tuuka ekiseera tukyasobola kumpemula. Yesu agambe nti omuvubuka oyo nze namusindikanga. Mpisa ki ezitunyweza mbulokozi? Omulokole aba ne Bayibuli mu lulimi lw'ategeera. Omulokole alina ekkanisa n'atuula wansi w'ekkanisa entuufu. Bw'oba oli mu kkanisa enkyamu topapa naye saba Katonda akuwa ekkanisa ki. Bw'obeera mu kkanisa ng'ebirimu tobitegeera tobeeranga wantu w'otabeera comfortable. Saba Omwoyo Omutukuvu akuwa ekkanisa entuufu. Ekkanisa ebaamu ministries 5 obunnabbi n'ebirala ebiringa ebyo. Ekkanisa omulokole abuulira enjiri n'agatta ku myoyo. Nange mbabuulira wano nti Kristo ye mulamu
bwe bulamu lyekkubo n'amazima ezo zonna nnono ezitabeerawo mu lunaku olwo nezitandika na kwatula bulokozi ebirala omwoyo omutukuvu yakola atya era mbakubiriza leero okusenga Kristo nze ndi musajja mulokole Katonda yeyanzija mu kyalo ne bwe ndyonooneka n'enfuuka omusiyazi tekijjawo kuba nti obulokozi lyekkubo n'amazima n'obulamu nti ne Kristo gy'ali nze ne bwe nkwata omwana gwenzaala ne bwe nkwata embizzi Kristo gy'ali kyokka nze ekinjawula nti nze nalekebwawo kubabuulira nsabira Musumba Saala ndi musajja mulokole nja kugenda mu ggulu ekitunyweza okuwaayo abantu temwagala kuwaayo ate abalala ne muwaayo ng'abasamize abamu muwaayo ng'ababeetinga kansuulemu ebinusu ekyuma kinjiira binusu bingi kansuulemu akeetaano nzanye wano mu kasino bampe miliyoni abamu muwaayo nga mulinga abawaayo mu ssabo kubanga era emyoyo gy'essabo gikyabatambulirako kyekirala kitunyweza omulokole atambulira mu kkubo ly'okwenenya okusonyiwa okweyisa obulungi n'okukuuma omubiri gwe nga gwa kitiibwa kubanga Matayo 28:18 gisome nga bwe twagulibwa n'omuwendo nze singa Yesu yandekeko abasanda nandeka mize gyeko abasanda naninywedde omwenge n'owulira nze sinywa mwenge ndi musajja mulokole nkyayina bingi byensitwagolinga n'okubanga obulokozi kkubo nova P1 P2 P3 paka lw'ograduatinga nyinza okuba nsoma mpola nyinza okuba mu kirasi nze asemba kyonna kyekiri Katonda asinga okumanya omutima gwange ne mbagambe nze nalokoka naawe lokoka otambule kkubo ly'obulokozi bw'obanga oyagala okwatula obulokozi kubira Musumba Saala mikisa oba genda wosanze abalokole yatula obulokozi osabe Mukama akuwe ekkanisa entuufu naye nze nkuwadde amagezi amangu kubira Musumba Saala ku 073 63 69 024 omugaba Musumba Saala nkooye ensi njagala kulokoka Dr. Tiyangambe tulokoke olokoke ne bw'otajja mu kkanisa affe naye yonna gy'oli waliyo amakanisa n'abalokole abatuufu Musumba Saala ekasiye musumba omutuufu abasumba abatuufu bangi mu nsi kyokka omusumba omutuufu ye Kristo ye musumba abasumba bonna era bw'olifo ojja kunsanga ntudde bwe nze manyi njagala nnyo juice nga ndika juice nnywa bwenti nga nnyumirwa kuba nze bwe naafa ngenda genda mu ggulu ne Lusifa genda kubira Lusifa essimu omubuuzo nga Dr. Tioma ajja kugamba akavubuka ak'ebitego ako baaba ka Kristo nnyo kati n'abensi balina ennono ezibanyweza kyovola ffe bwe tulokoka tulekayo goberera obuganda n'obunyolo n'ebirala byonna byonna ebikolebwa kwabya nnyimbe kwawula balongo kuzina balongo lubaale okuwemula n'amannya g'ebika n'ebifo ebimu tugaana okubiddamu lwa bulokozi kubanga obulokozi sacrifice kati n'abensi balya banywa omwenge bawemula baabya ennyimbe basamira basaddaaka abaana baabwe basaddaaka embizzi n'embuzi bafuna amazzi nga bayiwako ku ttaka mbuno bali mu kuwa lubaale ne bajjajja baffe tetubikola ndiyo bibanyweza mu nsi yabwe ffe twalokoka CEO restaurant bw'obanga oyagala okufuna ekyokulya wano mu kibuga Kampala genda mu Ndeeba wali kino kiva Kibuye kiro kyongerayo Nateete kiro kisalamu okuva Emmengo Kikeri Kabowa Luddawe Wankulukuku n'ebirala awo wano waliwo Shero wano bw'osala waliwo DFC waliwo CEO restaurant eno bagaba kuwa ekyokulya CEO restaurant gibazigidde Dr. T status Benz nze buli mulembe gonna wendi era ne bw'olifa ojja kunsangamu mu ggulu kubanga mbabuulidde obulokozi bwa ddala omulokole funa ekkanisa va mu kusabira ku service va mu kusaba ku service ez'oku TV ng'okyasobola okugenda ku kkanisa beera wansi w'omusumba be under authority no one is unruly genda bakuyigirize ofune okumanya okutegeera n'amagezi ebya Kristo kuba n'ensi eyina amagezi gaayo ne Katonda ayina amagezi ge nze Dr. Amale nkwagaliza olugendo lw'obulokozi obulungi gwalokose nange onsabire kubanga ensi si nnyangu njogera bino nkyasobola okufuuka omusiyazi ne muggeyo eno nkyasobola okugenda kubanga olwaliro byenjogedde nkyasobola bikyusa naye Mukama ndabira ekisa kuba tajja kundeka status Benz